abantu batanaba okutegerekekako muwendo bebasobodde okubanga bafiira mu mataba agasobodde okubanga lumba ekibuga kyembaale olunaku olweggulo. Bano kigambibwa nti abaana bali bana bebakakasibwa okubanga bafudde n'abantu abalala bangi abatanaba okubanga bategerekeka muwendo gwabwe basobodde okubanga babugulamu oluba basobodde okubanga babugulamu obulamu mu bitundu by'embaale. Families kwoteeka families eziri eyo mu 1500 bebasobodde okubanga obaoliawo abafe babulwa kati ogw'okusula olw'ensonga y'amataba yasobodde okubanga erubako kino ekitundu ky'embaale nga waliwo emigga egyasobodde okubanga obaoliawo ajanjala oba gyasobodde okubanga ajijjula ne giba nga gyakulukuse okuli nabuyonga kuno kwasobodde okubanga gukulukuta n'amatisi kwoteeka ne n'amataala gyona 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 emigga gyasobodde okubanga ajijjula ne giba nga gyakulukuse ekisobodde okubanga kireeta obuzibu obw'amaanyi eri abantu b'omu kibuga ky'embaale. Embeera wetwogerera kati nga ya bunkenke nnyo era abantu basobodde okubanga eyongera okubeeraliikiriza nga wetwogerera kati aba Red Cross basobodde okubanga basazeeko dda ekitundu kino okubanga bazza emirembe mu kitundu kino okubanga bataasa embeera eno basobole okubanga banyonyola emirambo gyabo abantu abasobodde okubanga bafiira mu mataba gano kwoteeka emmotoka ebitooke ebirime byonna byonna nga bulaba mu bifaananyi awo bisobodde okubanga byonooneka ekireseewo obunkenke naddala mu nkuba era zisobola okubanga etonnya ate si Mbale wokka wabula ne Kapitola bano okubumbulukuka kw'ettaka kwasobodde okubanga kweyolekera mu bino ebitundu bya Kapitola era wetwogerera nawo abantu abatanaba kutegerekekakoko muwendo basobodde okubanga bafa nga ekyennaku n'abaana abato tebasobodde okubanga balutonda n'abasobodde okubanga obooli abafiira mu njego eno esobodde okubanga eyolekera ebitundu by'omu East ni Uganda that is Mbale Kapitola abantu abo tebannaba kubanga bafuna mirembe okuva olunaku lweggulo ekibamba kyono kyasobodde okubanga kibalumba. Beetaaga esala zammwe agwena alaba ka video kano osobola okubanga obateeka musala okwongera okulaba nga emirembe oba abantu abo nga bafuna ew'okusula tusobola okubanga tukowola gavumenti okubanga evaayo okubanga abantu abo abakoseddwa evayo okubanga ebayambako amangu ddala basobole okubanga nabo beyagaliza mu nsi yabwe neya Uganda. Jukira mu Uganda tubadde tusobodde okubanga tulumbiddwa ekyeya omusana gubadde mungi nnyo agweyolekese ebwikisi omwezi gumu ne wikisi eziyiseemu kawo gubadde musana nga mungi nnyo tulabye bangi nnyo abantu batandise okubanga bakaaba bo mu bitundu by'e Masaka babadde bakaaba enjala kwoteeka abantu Karamoja lijo nabo babadde bagenda maso n'okukaaba enjala n'atoboolyawo enkuba esobodde okubanga esumulukuka naye tenaba kubanga etasumulukuse bulungi olw'ensonga nti bo ab'Embaale balese bali mu kubanga bakaaba kwoteeka n'abantu b'e Kapitola. Tujja kuba tubatuusaako byonna ebinaagenda maaso okubanga bivaayo ku bitundu by'eyo eby'Embaale.